politics, entertainment stories, current affairs, and exclusive interviews. Welcome. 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 On The Buzz UG with Melanz Mino, a.k.a. Fuller. Breaking news as I'm talking now. Honorable Mr. Update. Mr. Update Aribuelo. Mr. Update ne Honorable Sewanyana baweredwa beiro enchayarero. Mwena abali ku Mapu Media TV, Mapu Kabwe Jumbira njagolo kubategeza amawulire gano amapya amarungi ennyo nti Honorable Segirinya Mr. Update ne Mr. Sewanyana Honorables bona baweredwa beiro. Omusango guno guli Masaka guli wano Masaka na ye abama uli batuganye munda nti tetuina kuteka proceedings ezili live okuziweereza abantu. Na ye wetuogelera wano abaloya bonna bakoze ekisoboka olwaleero ba MP obutafanana kwonga bulijjo leero bazze mu kkooti leero bazze mu kkooti okubeerawo ku lwa bannabwe abamu bazze naye nga twebaza abantu abamu abatavanga mu kkooti muno nga sewungu ye buli kaseera abeera mu zikkooti zino nyeka abeera mu zikkooti zino n'abalala abamu so njagala okubategeeza baganda bange abali ku Mapu Media TV nti wetwogereranga Mr. Update Segirinya Muhammad Edobozi lieka wempe North Achari munda nenga alibweru Luwachi nchoge debo encho Awele dua beiro Tetumanyi beire wele dua Esawa zina achari mukomere chigo Nese wanyana Tetubafunye mubuntu wane Masaka Wabula babatade kuzumu Baba teredde ku zoom. So bachali mukomera ekigo tetugenda kufuga okulaba nti tuba nonayo processes zonazona zigenda kolebwako okulaba nti tubajjayo. Naye tuyinza okubanga tubajjayo era ne babakwata. So kind the please be vigilant and be aware nti anything can happen in this world, in this Uganda, not in this world. It can happen in Uganda's government, in Museveni's government. Omulamuzi yatugobye munda era nanokolayo TVM eya BBS Telefina okukwatanga amawulire negateeka live ekimenya simanya mateeka biki sofe abamu bakiriza munda abamuye nga musanvu na yefe abamu bano banda byekamenya abaga kubanga bwe gali abatagja mu wadde nfufu abatagajja ko wadde akatakuruze fe batuganye yo munda nenga njagala okubategeeza baganda bange abatulaba ku Mapu Media TV nti muganda waffe Honorable Update Segirinya Muhammad Edobozi lieka wempe muganda waffe oyo amaze nayimbulwa ku beiro. So processes zona zitagenda maso wayinza okubawa ebikyuka nenga tetukyabisuubira wayinza okubawa ebikyuka nga mu government ya Uganda tebyebereka empapula zikyali mukolebwako tulabe ekintu kyonna ekinabeera breaking nga waliwo ekikyuse kyonna temujja tunenya tujja be updating naye bwe twogerera essaawa zino nga ebyaddala abaganda baffe babatadde.